Yes. Happy New Year too. Bulungi. Obubo. Kakati waliwo ebigambo ebigenda biyisingana twakulabe ku birthday ya Rima. Twagala tuwulire gwe Halima mulina nkolagana ki? Halima yani? Halima Namakula eh? Halima Namakula oyo alinga mama wange mu music industry. Halima Namakula yenyamba n'olugendo lwange olwasooka ogenda mu America Muna Convention. So yangambye John Black birthday yange weeri era mu kifo bwekiti nampeza invitation kyalade nno muhonalinga nembeerawo mukyala mulungi talina buzibu era Halima happy birthday to you. Anti kati abantu badde bamanyi nti John Black omwana omuto yeetibye ku mukyala omukulu. Naye sinze zekike yabaddeyo omwana omuto nabaddeyo ne Grenade ba Bitusi ba Epasi eyo maama waffe yasulina okujjawo ezo endowooza Halima eno naawe Mama Halima happy birthday to you. Ne muwala omukulu yabaddewo Rema segeeza ze mbatata ya Rema gwe kati John Black abantu bagala okumanya mama yavayo n'agamba nti John Black byayimba tabitegeera nga ye Katonda mama tabitegeere era mukoli muyimba era yeewunya nnyo bwebe kuli okuteeka ku listi ye kati twagala otubuulire gwe nga John Black Katonda wanga kiki ky'omulabamu gwe nga John Black? Katonda wanga mulabanga omukulembeze ali exemplary alabibwako abantu bonna kubanga akulembera atukulembera nanga nkulembera ng'ogyeko ekyo omukulu wange taata wange era nzaala so abavudde nagala John Black byayimba tabitegeera simunenya kuba tekyomera matama abiri waliwo ababyagala n'abo abatabyagala so siminaako obuzibu. Nedda tebannamba ningako nze John Black ndi happy. Why not? Era omundi ogwasooka nga yenga mama Namakula yanyamba mama Halima Namakula yankonekitinga ku Yuna era kati era nzirayo era mwezi gw'okuna ogwokutaano abantu baba mu America mwenna muninde tebannamba ningako. Abawagizi bo basuubira ekibiri abiri muziki teri kuzikiza bategedde ku muziki banjagadde lwa muziki era ngenda bakuba muziki inshallah kuba mnayinza okulanga ne Mukama alina bya planninga ne Mukama etuma tuli ku page emu muziki sente zoze funye bukifunye omukyala yo omukulaga ddi abingi byensi tannafuna omwana sinnamufuna kale akataleke kawagizi basuubiza ekyo nakyo bagamba abawagizi bange mwenna mwe bali okumpagira bali kujja kumbeera ku Freedom City era mbakoola mu bungi nga 17 guno omwezi gende tuwagira Sister of Spice Diana then nga 3 mulumu David Lutalo ku Africana mwebale kwagala Uganda music mwebale nnyo twagala mwebale nnyo era happy new year.